Mukama yebaziwe atukuumye n'atutuusayo olunaku lwaleero nga tuli balamu. Sabbiiti entukuvu gy'atuusizzaako olunaku lwe yalonda mu nnaku zonna omusanvu n'agaba olunaku olusembayo omuntu kawummule ajjukire obutonzi bwange, ate omuntu kawummule agulumize erinnya lyange ajjukire nze yakola byonna. Nga nze mbagambye ntakira ndi sabbiiti ye kiragiro kyokka ekirimu ekitulaga Katonda kigwe tusinza, kye kyokka ekitulaga n'ensonga lwaki tulina okusinza Katonda oyo, kubanga yatonda byonna era eggulu n'ensi ge matwale ge, mulimu gwe mutonzi, Mukama erinnya lye. So eyo sabbiiti lwaki erimu obugagga obwonna bwonna bw'ekigambo ekyo, era yensi kye kiragiro kyokka kyokka ensi kyesinza okutyoboola n'okulinnyirira. Naye baganda bange ebigambo bino bye bagamba nga tugenda mu maaso nti tewali Mukama kintu kyanyooma. Buli kintu kyeyagamba nti kino nkyagala akyagala, buli kye yakyawa era akikyawa tagenda kukyagala. Tetuyinza kumwagaza kyatayagala. Ekyo baganda bange kyembabulya ge mazima. Tugenda tutandika n'okusaba olw'ekisa kya Katonda. Tugenda tutandika programu yaffe eno y'olunaku olwaleero. Katuweeyo okusaba tutandike okuyiga. Abantu Mukama Katonda kitaffe tukwebaza olw'abantu b'okuumye b'ogabiridde oluŋŋamizza n'obajjukiza sabbiiti ekyumulo olunaku olw'omuwendo lwe watuwa. Kisabira buli kinoomu akuŋŋaanye okuwuliza ekigambo kyo n'okukitambuliramu, omuwa omukisa gwo n'obukuumi bwo n'obugabirizi bwo. Tuwe omwoyo omutukuvu atuluŋŋamye olunaku n'olutukuvu sabbiiti nga tugenda kuyiga tusa omwoyo watuluŋŋamye atuyigirize. Tukula mbere mu nteekateeka zonna ez'olwaleero mu kusinza kwonna paka tunaafundikira n'ebyo tugenda okuyiga omwoyo watuluŋŋamye atuyigirize. Tusobe nga tukwegayirira nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Baganda bange era ne bannyinaze, tugenda kubanga tutandika kuyiga kwaffe okw'olwaleero. Mu mbeera efaanako bweti tugenda kubanga tetulaba ku lutimbe, waba bitagenda tusobozesa kulaba bulungi ku lutimbe, naye njagezaako kubanga mpita mu bimu nga mbisoma, oba oli awo tutambulye wamu. Mujja kukozesa bayibuli zammwe kubanga muzirina, tutambulye wamu mu by'okuyiga bino eno mpola mpola. Maaso awo tugenda kuba tukwata ku masimu mubuuze ebibuuzo, ate abaagala okubuuza mubuuze ebibuuzo eby'enjawulo. Mpozi nga sina kutandika baganda bange era bakadde bange bali ku pulogulaamu eno, nja kubanga mbajjukizaako emabega katono nnyo bye twayiga tuyiga ku mukazi ekkanisa ate n'ogusota, sola abaasigala n'ogusota. Twayiga omulundi oguwedde nti omukazi ye kkanisa ya Katonda, ogusota ye Setaani. Ne tulaba ne St. Peter's Square omusota gwabumba ekizimbe kye baakola mu mutwe gw'omusota, ebipuluvinga ebimu ku yasi ekipuluvinga kyokka ebintu bingi nnyo, kubanga obubone bwonna bwonna obwogera ku institution eyo ewa Paapa bwonna butuukirira ku yo, obwogera ku gusota gwe gwawa amaanyi yaani. Era Basonika essula ey'okubiri tulaba essula yonna ekyokubiri essula bbiri yonna yonna totala yogera ku Roman power, Catholic power eya Papacy eyowa Paapa yeyogerako, era gye girambika nyingi egy'okusipozinga enkola zaayo. Era Yesu Kristo okuyita mu Pawulo yagamba Abesalonika nti okujja kwa Yesu tekugenda kubaawo, okujja nga amaze okubaawo first falling away first and the man of sin be revealed, the son of perdition, omwana ow'ekibi, omusajja ow'ekibi, omwana ow'okwonoona. Ayogera ku Paapa busuula eyo kubanga tulaba yali ayogera ku rise of the papacy. Then ate mu Daniel tulaba nga yayogera ku kugwa kwa Paapa, mu kubikula essula ye 13 ayogera ku kugwa kwabwo ng'ensolo ekifuna ekitundu ekyokufa. Mu Daniel essula y'omusanvu ayogera ku kugolokoka kw'obwa Paapa obwo ng'ayogerako ng'akayemba akamera kalina amaaso ag'omuntu n'akamwa akogera ebigambo ebikulu. Ebyo tuzze tubiraba abaze bayiga ebigambo bino. Tujja kufuna ekiseera oba oli sabbiiti emu tuyigifuna mubuuze ebibuuzo ebisingako, tutandike programu eno nga ya bibuuzo. Naye nadde nekyentesiteesa okuyiga ebikulu ennyo, naye tetusogenda kusobola kubiraba ku lutimbe. Newankubadde programu zo tuzirikodinga era mbajjukiza abali ku TV abalaba nti programu zino tuzirikodinga. Mufeeyo kinene nnyo musobola okulaba nga mufuna recordings zino kubanga nkulu nnyo mu kwejjukanya, mu kuyiga. Bingi nnyo bye mujja okubanga mufunamu nga mulabye recordings zino ku YouTube, ate era
n'okuzigula ku flash oba kisoboka ne mulaba. Nsaba buli mwale yerekerize kyasobola kyonna buno bugagga bw'obugula obutali bwansi ne bugagga obutagwawo werekereze byonna mukwano gwange alaba program eno. Nga ngenda ku lutimbe nga temugenda kulaba nze ngenda okulaba kubanga waliwo ebitataaganyemu naye tujja tambulirawo olw'ekisa kya Katonda. Tugenda kubanga tusoma mu kitabo kya Kubikkulwa essula 12:17 Bible egambe ebigambo bino, and the dragon was wroth with the woman. Twalaba nnyo ebigambo ebyo nti ogusala gwasungwala omukazi, and went to make war with the remnant of her seed. Negenda okukola olutalo okumegana n'ezzadde ly'omukazi abaasigalawo, who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Testimony of Jesus is righteousness by faith. Okukiza mu Kristo, obutuukirivu bwa Kristo ye testimony of Jesus. And commandments, these are God's do's and don'ts. Mukama byayagala tukole ne byatayagala tukole. So abagenda okuba bamidde mu bufu obukolanga bayi publishing abibuulira okusula bye gugenda okulwanyisa okumeggana nabo. Era so ebintu bineeno temugenda kulaba kyannaku nyo ne sabbiiti ejja njageza okuddamu ko ebimu ekyokuyiga kino lwakubanga tuba tugenda kulaba bingi ku Easter n'ebirala byonna naye Mukama yamanyi olw'ekisa kye lwaki kibadde bwe kityo. Spirit of Prophecy volume 1 page 11 twasomako mundi ogwedde abasigalawo the remnant of the seed of the woman. Bible ebugerako bweti mwoyo bonna byabagerako bwatagamba the testimony of Jesus obujulwa bwa Yesu Kristo said John is the spirit of prophecy. Yokana yagamba ye mwoyo w'obunabbi. Kwa mwoyo w'obunabbi Adamu reviving mu 1844 nga Mukama kwesa omukyala Ellen White na message eno the spirit of prophecy from the ancient times paka 1844 Mukama zamu amuwa ate abantu abaziba buli enjiri yamaze Mukama omwoyo we azaba tambula wamu nabo niyo mwoyo w'obunabbi prophecy. Mukama amuwa abantu abo n'abawa visions okulanga balaga ebigenda okubaawo n'okunyonyola ebitasobola kutegeerekeka ebyayogerwako edda. Mukama ye mwoyo w'obunabbi ogwakozesa okulaba nga ayamba ekkanisa okulaba ng'egenda mu maaso okulaba nga omulimu gutambula nga bw'ayagala. Agenda maaso agamba it is the keeping of the commandments of God, nti kwe kuuma ebiragiro bya Katonda, and the recognition of the revival, n'okutegeera okuzuukuka oba okuddamu amaanyi okugolokoka obuto of the spirit of prophecy okw'omwoyo w'obunnabbi by the remnant of the church. Olwabo abasigaddewo ab'ekkanisa nabagambye omukazi ono tagwa nga tunalamu omwoyo w'obunnabbi agamba the church, God's church can never fall, tesobola kugwa. Naye ababi abali mu Sayuni yebaweebwa ne bavaamu, naye Mukama agamba nti ekkanisa tesobola kugwa. That's why this woman omukazi ogusole gwasungwala omukazi gwanyiiga naye nga teguna kyakumukola kubanga God's church yasimbiwo Katonda tegenda kusiimuukawo. Then bano abaasigalawo the remnant of that woman waliwo portion yagwa njenze mbagamba ko SDA ku bunnabbi buno gubusonga. SDA eri wansi wa General Conference gyenjogerako. Then waliwo SDA abeeyita the nominal Adventists mu kyalo wati abogerako mu evangelism. Then waliwo who say they are Jews, Revelation chapter 2 verse 9. Who say they are Jews, Revelation chapter 3 verse 9. Abayogerako abo baoliyibwa ne basuulibwa ng'Abayudaaya bwe baawangulwa Mukama n'asigalisa kanisa y'abatume naye ng'Abayudaaya Mukama asigadde abaagane ng'ayagala Omuyudaaya ow'okumutima so si bano abaali ab'ebigambo nga tulaba obusembezeddwa bw'ennaku zino kati bwa kapande. Oliyo okulikogonazinga nti mu Advent amala kumala kweyogerako kubanga ebikola by'obwa Advent byabula, emisaza ekya Advent zaggwawo n'abantu ab'ensi beewuunya nti muli ba Advent naawe oli mu Advent naawe kubanga kapande ko kagenda mu maaso naye ng'ebibala n'ebikolwa by'obwa Advent tebiriiwo. Era maaso n'agamba of the remnant church oba abasigalo abanyonyolako agamba the Christians of the last generation abakwisa omulembe ogusembayo that stir up the ire of the dragon abagenda okugolokosa obusungu oba ekiru ekyo ky'ogusota. Ogusota ye Setaani gugenda kukozesa abantu. Jjukira ogusota gwana bwe gwawa entebe ye Paapa gwamuwa entebe okukola kati Paapa ate yakozesa Amerika kyova nti ogusota guneeno gwamala okuwa oba Paapa entebe Amerika yafuna tulu yaayo kati ate tulaba Amerika ekozesebwa oba Paapa emala yogera ng'ogusota ogwawa eri entebe kati ate yeyogera Amerika kubanga kati bayiseemu okuddamu ku revivinga. Revelation chapter 18 chapter 17 verse 9 tulabanga ate bwe bunabbi omunga tulaba ku mitwe gino omusanvu bakabaka omusanvu bataano babagwa omu wali n'omulala ajja omusanvu nenga owomunana nenga y'okumusanvu oba Paapa okuddamu okugolokoka kubanga bwaliwoko ne bugenda kumala buddewo. Then ate Amerika tulaba mu bunnabbi obwo nga tevaawo totale yo yakubeerawo tevaawo
tusijja bidda mu kisa kino kubanga obunabbi obugazi olwakadde naye njagadde kubalaga kubasimira. Then the last generation, the last stars up the eye of the dragon. Agenda ogolokosa ekiri ky'ogusota gukozese gavumenti ez'amawanga, kozese abakulembeze bannaddiini abeegattira mu bibiina ebyenzikiriza okulanga batwala mu maaso enkola z'obukafiiri nga bayise mu kikookolo ky'obukristaayo. Kyannaku nnyo olwaleero tetulaba ebintu bino, naye omundi okujja tujja kubiraba kubanga nadde ntesitesa ebintu bingi nnyo ebyokulaba ku lutimbe. Olugenda mu maaso agamba nti mu Isaya 5:8 abo blessed generation abakristaayo Bible mu Isaya 5:8-12 abagambako, and they that shall be of thee, abali baba abekanise of thee that church shall build the oldest places, bagenda zimba ebifo ebyedde ebyayonoonebwa. Thou shalt rise up the foundations of many generations. Agamba omukazi ono tajja golokosa emisingi gy'emirembe emingi nga abaasigala bano bakola omulimu ogwo. And thou shalt be called the repairer of the breach. Era nawe ojja kuyitibwa muzibi wa kituli, akola omulimu ogw'amazima nga yawudde n'obukafiiri n'enkola zonna ezo eza setaani n'ebiina ebijemedde Katonda. Shall be called the repairer of the breach, the restorer of the path to draw in. Amuzzi w'amakubo ag'edda ag'okutuulamu Mukama gayagala. Bayibuli kyegamba ebigambo bino biri mu kitabo kya Yeremiya essuula ey'omukaaga. Agamba muzzi w'amakubo ag'edda ag'okutuulamu, Yeremiya 6:16. Mukama kyavudde agamba essuula eyo mpanvu naye nkulu nnyo. 16 agamba bw'ati, thus says the Lord, what we are going to come, stand ye in the ways, muyimire mu makubo, and see mulabe, and ask for the old paths, mubuuze amakubo ag'edda. Where is the good way, oluguudo olulungi luli luyiwa, and walk there in mutambulire omwo, and ye shall find rest for your souls, munafunye emmeme zammwe ekiwummulo. But they said, ne bagamba, we will not walk there, in tujja kutambulira mu makubo ago. Kyanaku nnyo tubuli omusana guno negulanga attackera ebibiina ebyenjawulo. Naye Mukama ye warning gyalwa abantu okulaba nga bafuuka baziba makubo agedda, badda mu makubo gali Mukama ge yali ayagala batambuliremu. Agenda maaso n'agamba also olw'okumi n'omusanvu agamba nti also I set watchmen over you, nenteekako abakuumi ku ggwe, saying nga ngamba, hearken to the sound of the trumpet. Wuliriza eddoboozi ly'ekkondeere. Ekkondeere kitegeeza warning, kulabula. The three angels message, the warning of the three angels message. Wulira eddoboozi ly'okulabula. But they said, ne bagamba, we will not hearken, tetujja kuwulira. Abantu bazibye amatu. Naye kyanaku nnyo ebigambo ebisebe mu ssuula mu lunyiriri lwa 30 Bayibuli egamba ebigambo bino mubiwulirize. Reprobate silver shall many call them. Tiza feza atayina makulu, amasengere ga feza atayina mulamwa we bali bayita, kubanga muganye ekigambo kya Katonda. Because the Lord hath rejected them, kuba Mukama abaganye. Kyebigambo bye mbagamba baganda bange, naddala mikwano gyange abali wansi wa General Conference SDA people, Mukama bino ebigambo tebi ku bibiina birala. Ayogera ku bantu abadde balaga nti bagala Katonda naye balijectinga mazima ge. Tupuliginga message eno netuuka ku bantu bamwe ne batuuka ne bagamba mbugwe wava mu kanisa, abo temuwuliza njiri yabo bava mu kanisa. Naye ngola omuntu alina shallow mind, alina hatred yatamalina gyeva, kubanga bakulembeze bamugamba nti temuwuliriza temulaba. Naye mukano ganga awuliriza ogamba abantu babo tebalaba programu eno oba bogenda okulimitinga obagana, naye you will be judged by God himself. Kubanga rejectinze okufuusa stumbling block okulimemesa amazima ga Katonda okubanga gatambula. Ekira nagwe baganya okuwuliriza Mukama tagenda kusonyiwa kubanga bakulemesa never. Buli mwalimira mugabo gwenga yeke nyininyi, buli mwajja kuyimira mukagulike at the bar of God okustandinga before the offended God. Mukama mazo kunyizibwa asasulire ebyo byatambuliddemu ebitalina makulu. Baganda bange babuli ebigambo bino ate nga kikakasa. Mukama bwagamba Katonda talimba, kyeyogera ndi kyagala kyatayagala era takyagala, toli mwagaza kyatayagala, toli mukyayisa kyayagala. Bwaba yakugamba nti ennaku mukaaga kola omale olw'omusanvu owummule, ye singa ki stupid bogus maaso go, naye Mukama kyayagala kyeyasiima. Buli muntu akola byakola, but one day one time you will pay for everything you are doing. Bantu bangi bafa bava mu bulamu bw'ensi eno, n'abalala bakedde mpuliddeko omukulembeze eddiini omu avudde mu bulamu bw'ensi, naye ebyo bikomye ne balimusaalira misa mmeka ne bazikaabirira ne bagamba nti bamukabirire bakyuse, tekirikyuka destiny ye ekomye.
oli wano oyinza okukajjala n'owalwanyisa amazima Katonda n'oyomba n'ogaana n'amazima n'ogamba mbitegedde naye nkyalya naye olunaku lwogenda okuva mu bulamu bw'ensi eno ojja zuukuka ng'ofudde nga bangi bwe bakunkumuse. Tolimanya lunaku lwogenda kuwummula. Bw'oligamba nti ndikiriza amazima enkya, Mukama agamba mu kitabo kya Babbulaniya essula y'okunoonyerwakuna, today if you will hear his voice, harden not your hearts. Olwaleero olw'eddoboozi ya Mukama tokakanyaza mutima gwo, Mukama bw'akugamba. Some people understand the truth. Ne bagamanya nti yeesige mazima naye enkyanyumirwa ensi. Kitegeeza tulina kwagala Katonda. Love for God is still wanting in your heart. Mubulamu okwagala Katonda. Newe nkubadde ngoyinza okulowooza nti oyagala Katonda naye mukwano gwange ala programu eno Katonda omwagala okola ky'oyagala. Yesu Kristo yabaga mu Yokaana 14, if you love me keep my commandments. If you love God, the only thing you can show that you love God is to obey his commandments. Rejecting enkola z'abantu n'endowooza z'abantu ze bateekawo, enfumo, theories ez'obukafiiri ngeno Easter gye balindirira enkya. Kyannaku nnyo ne SDA amakanisa ag'enjawulo batesitese enkya okwaniriza Christmas nga enjuba egolokoka. Balindiridde. Mukama agambye abali baba Mukama balizimba ebifo ebirwadde ebyazika. Omuntu omu yaŋŋamba yasituizidde nayogera ku kigambo kino, mukadde wange yaŋŋamba ku bigambo bino. Badde afaayo okuwagira ku mulimu guno naye bamubuuza ebibuuzo. Bamugamba nti Mukama yagamba bireke bikulire wamu, wheat and tares bikulire wamu, amakungula egaliramula. Naye mulabe muwulire ebigambo bino tugenda kubiraba. Wheat and tares kasoma oyo nabbi ne Bayibuli tulabe nga tutegeera ensonga eyo, yadde kisomako kitono nnyo okwongera okulaba nga njagala tutegeere ensonga eyo. Wheat and tares Musabe ekiyitibwa mu Matayo 13 essula 13 lunyirwa 24 paka ku 37 paka 43 bigambo ebyo bivudde naye ngenda kusoma mu Yobu nabbi kitabu ekiyitibwa Christ's Obligation page ya 17 agamba bigambo bino. Christ's servants are grieved as they see true and false believers mingled in the church. Nti abana bali bagala okuleŋŋaano nti baweereza ba Katonda baawulira ennaku ku mutima nga balaba nti mu kanisa mwetagisemu abantu abalungi n'ababi bali mixed nga tebasobola okubajjamu. Agenda maaso n'agamba they long to do something to cleanse the church. Ne balogezaako okuba ku kye bakola okulongoosa ekkanisa. Like the servants of the household nga Mukama yateresa ennyumba ye yakwasa ennyumba, they are already to uproot the tares. Bali ready okubanga bakuula ebisusunku engano ey'omu nsiko ey'embya ebisusunku. But Christ says to them, ne Mukama n'abagamba ebigambo bino Yesu Kristo, naye nedda temukola ekyo. Lest while you gather up the tares, sikubanga mukuŋŋaanya eŋŋano, yet root up also the wheat with them. Ne mukugiramu n'eŋŋano ennungi. Let them both grow together. Nabikulire wamu until the harvest okutuusa amakungula. Bantu basoma statement ene bigambo bineno. Bagamba nti yes, SDA church however much eri mu mbeera etya faanana etya, it is God's church, nothing to do. Baganda bange nga tusoose okwawukana ku nsonga eyo. Remember this. Mukama Yerusalemu okugivaako yandibadde agyesonyiwa n'agamba batambulire wamu. Naye ze ya apostasy yatuuka ku level tekyasobola kugumiikiriza. Bile bigambo Mukama byayogerako byagamba abikulire wamu, ayogera ku bantu abalina weakness zaabwe nga kansome statement yo mugiwulire. Kangene maaso n'okunyonyola statement eno ku nsonga gye mbagambako. Agenda maaso n'agamba page ya 17, Christ is plainly taught. Yesu lukati yayogera that those who persist in open sin, ti ababalemera ku bibi ebyolwatu nga birabikako ne bakiremerako, must be separated from the church. Balina okugobebwa mu kanisa nga kiri open kibi nga bakukwata Bible n'okiteeka ku mizani ya Bible bali against Bible. Balina okugobebwa mu kanisa. Mu Oluganda alina abakazi basatu mumubuliridde aganye babiri aganye. Oluganda alina amaka n'emwenzi. Oluganda mubbi kimanyikiddwa alemedde mu kibyavumaganya mulimu gwa Katonda. Alina okubanga agobebwa. Oluganda omusumba Kakembo atambudde agenze ne bannaddiini abalala abakafiri abagana amazima ga Katonda batudde ku mmeeza bateesa baswaze ekkanisa abatakiza begasa wamu abakiza n'abatakiza begasa wamu. That is open sin. You need to disfellowship those people. Wano kyayogerako. Necha nnaku nnyo tibagoba abantu bebawuliranga olwokuba atusaeti ku kanisa olwokubanga bamuwuliddeko oluvuvuumu nti ayinza okuba ayagala gundi ne babagoba mu kanisa kubanga banaku tebalina ssente n'abagagga balina ssente bali makanisa bamamidde teri abagamba nako babawa bitiibwa na bifo bya kumwanju kubanga tebagafaayo kugolola kanisa ya Katonda bafaayo kulaba nga balekamu abakisobola okubayamba okubawa ssente.
naye wano open sinners balina okugobebwa mu kanisa. Abaligobeddwa tebagobebwa, abatera kugobebwa bambi bebagoba ne bekwasa kino mbuleka ebikulira wamu. Lwaki temuleka, lwaki abegoba mu kanisa ne mbuleka nebikulira wamu? Mugoba batalina kugobebwa ne mugoba ne muleka abalina okugobebwa. Ba akani bajjudde mu SDA, bakakembo bamatera balawo n'abapastors ba Ivan Sebagala bali mu kanisa batudde, teri abakoonako, bakola bena bakola babuli enjiri ekyamye, bali in open transgression naye teri abagambako. Bakola Teddy Wilson bali joining hands na bukafiri ganune Diop n'abala bonna teri abagambako. Naye bagabireke bikulirwa mu. Naye bano bambi ba members abatuna abatena dobozi we bakola obubi obuto we babako ke bakola mu ka mistake ne bagoba ne basiba naye nga bala basigala bakajjala. Bakadde bangi balina abakazi asukka mu muti abagambako. Abasajja bala bakola ku sabbiiti zibabera bali mu kusinza ne bakubya basibe ne bava ku kanisa ne bakitegera kubanga be balina sente be bakadde ba makanisa teri abagambako. Wheat and tears tujitegere baganda bange. Wheat and tears, these are church members who have their weaknesses. But you know that nenga tebali open sinners. Beba searching go searching loka guno no mulaba inzo kwa bwati. Ebyo mukama bayogera ko never open sinners, proud sinners. Mukama bagamba they need to be disfellowshipped. Kakembo and his colleagues from the general conference headquarters paka wansi ba leaders banja bayitago kufumula neti yabagambako agenda maso n'agamba but he has not committed to us the work of judging character. Mukama tatuwadde mulimu gwa kujudginga okusinzira nga bwenda bakugundi ono ayekasi ne agambye open sins and motive ne okukebera emitima gy'abantu kiki balowooza noteka omufumintiriza. Mukama beti yabituwa. He knows our nature too well to entrust this work to us. Mukama manyi kiki tuli okubanga tukwasa omulimu gw'okujudginga motive and character. Ne open sins open Yesu Kristo yagamba they need to be disfellowshipped from the church. Open sinners. Ngenda maaso tetujja mulayo kyakuyiga kino olwakadde naye soderaga kigwi naye mbadde yagadde mbalage ebifaananyi binene nesodi kubyalaga tujja biraba omulundi ogwenaddako. Intelligence cancer betaga okugoba mu kanisa bebatagobaako naye nga bo bakajjadde basimbe n'amakanda. Agenda maaso n'agamba statement eddako egamba bweti Spalding and Magani Collection page ya 37 omwaka 1896 agamba bwati there are many connected with the work. Wala basajja abali mu mulimu at Battle Creek ali kujja no conference wali nga wayogerako whose hearts are not sanctified and controlled by God. Emitima gyabwe tegitukuzidwa ate nga Mukama si abakulembera nga birabikira ne mu bikolwa byabwe. Open sinners mbagambyeko. Ngamaso n'agamba if those connected with the work of God nti abali mu mulimu gwa Katonda will not hear his voice and do his will. Batawulira eddoboozi lya Mukama nakola kyayagala muwulize bulungi ebintu bino ba leaders. They should be separated entirely from the work. Balina okugibwa mu mulimu. Leaders, workers in the gospel ministry balina okugibwa mu mulimu kasaba nga Mukama bw'ayagala. God does not need the influence of such men. Mukama teyetaaga abantu abo. Nega bino mbyaga baganda bange muzibula amatu gammwe. Balebe balimba mbu wheat and tears bina kukulira wamu. Waliwo ba sinners balina okugobebwa mu kanisa. Naye kali biri vice versa. Abatera gobebwa bagobebwa abalina okugobebwa tebagobebwa batudde bakajjadde. Agenda maaso n'agamba I speak plainly njogera kati for it is a time that things were called by their right name. Timukama wali asose n'agamba nti God does not need the influence of such men. Mukama teyetaaga nkola z'abantu abo influence yaabwe embi baswaziza omulimu gwa Mukama. Agenda maaso n'agamba nti njogera kati kubanga ekiseera okwogera ebintu nga n'okubiyita erinnya lyabyo. If those connected with the work abali mu mulimu of God gwa Katonda will not hear his voice watawulira eddoboozi lya Mukama and do his will okola Mukama kyayagala they should be separated entirely from the work. Balina okwawulwa okugibwa mulimu. God does not need the influence of such men. Mukama teyetaaga abantu abo. Ebigambo ndowooza mubiwulidde. Balina okujja agamba nti they should be separated from the work of God which is so solemn and so important. Omulimu omutukuvu ennyo era ogw'omugaso Mukama agambe babaawulemu babagobemu. Awo tewaliwo wheat and tear kukulira wamu. Kyovudde olaba nti njabalagako mu maaso eyo ebisiyaga mwesiri ebyanirizibwa waliwo omukadde wa Hollywood SDA Church. He is a transgender.
Eroda mukadde mulamba mukazi naye yefuula omukazi. Transgender Eroda. Nyabo bo is an Eroda. Mukama abogerako ne tebabagobaako. Abakadde bamakanisa bangi kati bakazi. That is abomination. Pastors bamakanisa bangi, that is abomination. Mukama tiyatere ko mukazi kubanga alidinge kanisa. That is abomination mukwano ngala program. It is an abomination. Mukama agabe muyimirire mu luguudo mubuuza amakubo agenda oluguudo olulungi gye luli mutambulire munalabire memeza mu ekyumulo ne bagamba tetukolenga bwe tutyo tuganye baganye oluguudo olulungi. Kansome kyandikibwa ekyo wale bigambo byeyagadde tusomeko ekigendo ekivuddemu kyekiriwa mu kitabo kya Yeremiya essula ey'omukaaga olunyiriri era kusoma olunyiriri Yeremiya mukaaga ngina kuleka eddakiika entono tusobola okukwata ebibuuzo. Olunaku Yeremiya mukaaga olunyiriri olw'18 agamba bw'ati no kansoma olw'8 in fact ngina kusoma after ngina kusoma kansoke nindemuko ngani nindemuko ngina kusoma oluvanyuma nga tumaze okusoma ebigambo bino eno. Agenda maaso n'agamba okay kansoma 19 agamba here o earth mulire mwensi behold I will bring evil upon these people. Laba ngenda kuleta obubi ku bantu bano. Mukama ajja kuleta obubi ku bantu abo. Katonda tasekererwa. Bwaba yagamba njagala ekintu bwe kyakyagala bwaba agamba sikyagala batakyagala. Kansoke malo genda maaso male ebigambo binene kubanga bikulu nnyo nawe abantu benjaga tutuukeko mbasomereko amakanisa gesiri emanji agali ready okwaniriza obukafiiri. Agamba bati kubikula sura 15 nyiro lusooka pa ku 2 agamba bwati and I saw another sign in heaven ndaba kaone akalala mu ggulu great and marvelous 7 angels bamalaika ab'amaanyi musanvu having the 7 vials the 7 last plagues mbayina ebibonyobonyo omusanvu bisembayo for in them is filled up the wrath of God. Mu bibonyobonyo bye muli obusungu bwa Katonda uli abulungi atu wano wengenda bayina ebibonyobonyo omusanvu omujjudde obusungu bwa Katonda. Agenda maaso n'agamba ebigambo bino biwulirize bwe twengera agenda maaso n'agamba olwokubiri and I saw as it were a sea of glass nenda bange nyanja enabirwamu mingled with fire ngetabuddwamu omuliro and them that had gotten victory over the beast nenda babali bawangudde ensolo and over his image n'ekifaananyi ky'ensolo and over his mark n'akakono k'ensolo and over the number of his name n'omuwendo gw'erinnya ly'ensolo stand on the glass on the sea of glass having the harps of God. Mbamidde ku nyanja endabirwamu nga benenanga za Katonda bano bali ayogera ku bali bawangudde nenda baabo abali bayimidde ng'ennyanja endabirwamu ng'etabuddwamu omuliro abaava eri ensolo kimu obwa papa y'ensolo n'ekifaananyi ky'ensolo amadiina geetabyewo omukolera ensolo ekifaananyi n'akabono k'ensolo ye sande n'omuwendo gw'erinnya ly'ensolo 666 kyannaku nnyo sigenda kulaba bintu tugenda kulaba bintu bino naye nadde mbitesitese mulabe how people are going to receive the mark of the beast. Tuwalwa oli agadde gatambula Lil Nas X mumanyi omuyimbi oyo eyatongozze engatto eyo canvas erimu omusaayi gw'abantu eriko upside down cross eriko 666 eriko pagan symbols eriko star eno eya Baphomet era omusajja ino limbe lwe yayimbye nga aze masuga sanya washipinga nga atongoze bisi as promoting ebisiyaga kwade ku Pentagon ya America nga bajiraze njabira ka ku Tuesday tufunye omukisogo okusobola ebintu njabiteekako mu birabe naye nga bageza ku promoting obusamizo obwo naye kwabaddeko 666 baganda bange how people are going to receive the number of the beast the number of its name those who embrace those pagan institutions embracing obukafiri obwo kati ngenda kudda ku institution ng'ekkanisa
like SDA Church. They use 666. Through those means, you are going to receive the number of the number of its name in that way. Tebagenda jikubako. Naye kubanga oli wansi wa institutions wekanisa erimu kwembula ensingo obukafiri obwo. Kigenda kuleetera okubanga openly oli musamize era nga ofuna omuwendo gw'ensolo eyo. Tebagenda kukubako nga stamp. Naye kubanga oli wansi wa ambulerezo ogenda kubanga Mukama akubalira okubeera nga omuwendo ogwo ogulina. Bible guys, they had gotten victory over separating okwawukana ku bine byali blessing obukafiri. They gotten victory over the organizations which are in abomination, in apostasy, who are practicing abomination. That's how you are going to overcome to get victory over the 666 number. Agenda maso nagamba nenda abana abali bawangudde ensolo owa papa owa bali opening nga bali led by Papa say. Abantu nga openly Papa say he is their leader Pope by Catholic Church organizations. Wawo abamu abali wansi w'ekifaananyi ky'ensolo mu bibiina ebiri wansi w'obukatu ebikola enkola z'ekikatuliki. That is the image of the beast. Nabawo abalala abambulesinga Sunday yali tebali wansi winza w'okatuliki nenga Sunday they embrace it. Abalanga ba embracinga obukafiri obalukanga kaga mukaga ngawe mbagambyeko. Abantu bamukama balina okwawukana ku bibiina ebyo kuba Mukama bw'agamba God's word is kiba specific ever. Tekinaako yadde wekigamba nti kino kiwunjawunja nti oba Mukama bagamba kino aba akyagala bw'akyagala bakikyawa bakikyayi. Tojja muwagaza kyatayagala, tojja mukyeyisa kyayagala. Baga nti gundi nkusesemye onyoga tonyoga obuguma tobuguma aba amaze okusesema toyinza muliisa kyatayagala. Kubanga yakema emitima yakebera abantu bwatuuka nagamba nti ABCD ono bakola bwekiti mulijekitinze wekyongozo kimira watukuvu tulabusala bajayimira mu kifo ekitukuvu mu SDA. That is unholy ground. According to the message we preach, it was unholy ground. Asoma ategeere nga Yerusalemu bwe kyali misalaba gisinzibwa giweebwa ekitiibwa pagani symbols 666 yeri ku logo ye SDA lukaga nkaga mukaga. Those three go very in the zetorola globe. Tamus the sun God nekifa kyembalinya balako bali mu nkiga zitaba ezikiriza kyana kunyo sitode kibalaga katambi nandi badeja balaga entebe ko bali batudde mbega wazo ziriko zi pyramids omunga mulimo omusalaba. That pyramid with the cross kitegeeza all sing omusala kutegeeza all sing I watch kubanga he is Tamus the sun God. Tamus katonda njuba oyo gwe musala ko kubanga kitalinga for Tamus the sun God T. That all sing I is Tamus. Semiramis is devil himself. Yade tulaba deities nyingi nnyo bano bakatonda mwezi bakatonda munyenye bakatonda njuba tubalaba ne oli sente eryemu setani yaba controllinga bonna. Just zino offices zaitamu okulanga buli omu omusamizanga bwayagadde. Yeye enkola baganda bange gyembagambako stand bwayise emikutu gyalisemu okulanga ayonona enkola ya katonda ayonona okulanga defensinga ekitiibwa kya katonda n'ekifaananyi kya katonda mu bantu kiberenga abantu bali lawless tebakyayawula bukafiri na bukristaayo. Byokuyiga bingi tusogenda soba biyiga kwanjaga tukwatene ku masimu nenga sina kukwata masimu. Mukama agaba ebigambo bineeno njaga tweyongereyo katonda byatuli bisoma omulundi ogunajja ku nsonga njagadde tusome ku nsonga Mukama yagadde bali bawangudde ensolo n'ekifaananyi ky'ensolo tumaze okubiraba ebyo mu bufunze siina kadde yagadde nayagadde tubirabe ku lutimbe naye embeera tusobozesezza kubiraba adde mbaze tulaba obifaana obubonero bw'okukikafiri bwonna nga twali tubuteeseteese naye kanjogere ku Easter katono nnyo ayaba kisoode ufuna mukisa gubyogerako mbalina ebifaananyi byenjagala okubalaga ne bwino ku Easter naye kyetulina okumanya Easter mukolo gwa kikafiri gujjibwa mu linnya eriyitibwa Ishita. She is a pagan god. Semiramis ye Easter Ishita. Ishita olunaku olwo omukazi oyo yaluteekawo nga ajukira nga celebratinga ng'alaga okuzuukira kwa incarnation okuddamu okugolokoka kwa mutabani we Tamuza ne kuba ne yamala n'afa nga olunaku olwakwatibwanga Sunday yasooka mwaka ku spring
nga gundi bisera baddamu okusigira Sunday yasooka nga every year then olunaku olwakwatibwanga then kyovola nti bikwatibwa no mwaka ngutandika mu mwezi gw'okusatu naye nga ekigendo ky'olunaku lunene lwali lwakujjukiza mazukira siga Yesu nabaga mu psychology ekikafiri gyonna bagiyita bagikuŋŋanya bagiteeka mu bukristaayo naye nga bukafiri obuwedde emirimu then kyoba bakozesa symbols ebbiri era zakozesebwa paganism symbols ezo okuli amagi amasiige langi amadesigning ne kubako ne kamuje obwenzo muyita akamyu baheya wakayima nga batero buyita ngako these are symbols of fertility. So obone obuneno bwakozesebwa mu bukafiri okwembulensinga okujjukira kiyerigale amazukira oba n'okuddamu okugolokoka kwa Katonda awe tamuza. So tekyali all about kubanga Yesu Kristo yazukira ku Sunday mbu ate nti celebration yago no bila bitu bitandika nga n'abantu bamaze okufa bavuddewo ekese ebitandika ne biyingiza mu bukristaayo kyofana n'okusinza kwa Mariyamu okwajjira naye kyannaku nnyo nga ngenda maaso olwakadde n'ebintu byagala okusomamu ate nkwatende ku masimu kwati sobodde kulaba nga tuyiga ku lutimbe naye waliwo ekkanisa mu SDA eziri genda okwaniriza Sunday enkya zigenda keera ntakera era gana mawulire mugawulirize Desert Valley Adventist Church agenda maaso n'agamba sunrise service apulinga nnya sawa 2 ez'okumakya. Additional information following the service in the courtyard, a sack breakfast will be distributed. Tables will be available for smaller groups to sit at, and there will be a Monday coffee bar. COVID guidelines will be followed for the safety of everyone present. We invite you to join us for a time of celebration of our Savior's resurrection. This is SDA Church. RSV Pastor Jim nateko ne namba okumukubira oba okutextinga Jinga Herald ati enamba bajiwa hiyo naye this is the SDA pastor kamba wake kirala amakanisa agenja bagenda okubanga celebrating Easter apulinga asatu paka nganye okutandika okusabiti n'enkyalo nawo bagenda kuba bali ku nteekateeka ya Sunday ya Easter weekend, communion Sabbath and virtual sunrise service. Agamba maaso n'agamba sun sun God service. Agamba we are praying and preparing our hearts for a hope. Edmond Seventh Adventist Church agamba nti tweteekateeka era tuteekateeka emitima gyaffe olw'essuubi field Easter erijjudde Easter ishita weekend including communion Sabbath and a virtual sunrise service on Sunday. Sunrise SON service okugoloka kw'omwana ni si Yesu Kristo. This is Tammuz. Bakozesa sunrise SON on Sunday. If you are unable to attend in person, we invite you to visit the church this Tuesday or Friday evening to pick up your communion emblem packets. Pozi mula bintu bino bigenda maaso Tammuz asinzibwa Ezekiel sura 8 tulaba abantu abaye kubyekaliwe Mukama enkona nga basinze enjuba tuze tubiraba Mukama abakazi byalaba nga bakabya Tammuz n'amugamba ndi yingira nakulaga ebyomuze bisinga ku bino bigenda maaso ga mulaba ne musigade mugamba this is God's own church. God's church can never become Babylon. However much because of kafiri butia. Nemujukire mu select messages mu book tumukyati yatugamba we are in danger of becoming a sister for any Babylon. Tulimukabikana akufuka bala bomwezi of allowing our churches to become corrupted. Okiza makanisa ga fokwa gononebwa filled with every false spirit, a cage for every unclean and hateful body. Okujizwa buli moyo mubi ekomera buddayi no munonera buli nyonyi bye kyayibwa. Bigala bili mu kitabo kya Kukula sura 18 omala okubisoma Bible egamba nga kimaze fuuka bwekyo daimoni ng'ensi eyingidde come out of her my people that he be not partakers of her sins neither receive of her plagues. Mukama ayita abantu to come out of her. That apostate church organization eyayita remnant church, yet they are in apostasy. Not only SDA, even the church Sunday churches Mukama ayita abantu be, even Muslims Mukama bayita to come out from apostasy, from delusion to join God's church, and you start following God's truth of the Bible.
Mukama ababuli ebigambo bineno nga ayita n'okwagala eri abantu bwe okubanga bava mu bulimba agamba that he be not partakers of her sins muleme okubanga mugabana ku bibi ebyo mukubikoleso 14 onyirwa mu Bible egamba if any man Mukama alabula if any man worship the beast what maze kula 15 agamba they had gotten victory over the beast and his image wafusize solo ekifaananyi kyayo oba wafuna akono k'ensolo wali mu 15 yogeddeko n'omuwendo gw'erinnya ly'ensolo Mukama ajja kumuwa ekikopo ky'obusungu bwe omutafukiddwa mu mazzi ekitabuddwamu yadde akatono. So baganda bange program yaffe eno tugenda maliza ku ssaawa 10 n'emu zennyini naye tutakuziwa tusigaza eddakiika entonotono kansome Easter celebrations ez'SDN esembayo kubanga kadde katono nnyo naye engatto eri gye mbagambyeko gye batongozanya gibalaga pagan symbols ezigiriko zikwatagana zitani SDN naye zerina kwebiri upside down crosses nebira bingi nnyo mulimu n'omusaayi gwe nyini video eyo omuvubuka gye yafulumiza njabalaga behind ebiri mu gundi eyo ebitategerekeka ebiringa okubanga tebitegerekese bulungi naye nga mwebiri alenga bina kibitegeeza mu kiseera kyaffe kino ekisembayo mulimu okupromoting ebisiyaga mulimu bingi nnyo bisiza kumala mu kiseera kino naye tujja kubiraba agamba Courthouse Lord Church of Seventh-day Adventist sunrise service at 6:30 a.m. in the Friendship Garden. He is risen azukidde. Join us for an outdoor sunrise. Mutu eyungeko mukwaniriza enjuba ebweru service at the church on Easter ku kanisa kunaku olw'enjuba olunaku lwa Ishita apulinganya kusaawa 12 ez'okumakya n'eddakiika 3 bring a jacket as it will be cool a chair to sit on deta n'entebe okutuulako naye uli abagambye mujje tugenda kutuula wabweru nga twaniriza enjuba sunrise mujjukire Mukama yagamba abakadde bali okubya yeekaalu y'Omukama enkoona nga basinza enjuba these acts even general conferences supportinga obunabi wa Ezekiel sura 8 Mukama agwogerako abakadde bakubye yeekaalu y'Omukama enkoona basinza enjuba bagedde open ku ensa ncha ku Easter bagenda kwaniriza enjuba batulene wabweru ng'enjuba evaayo saa 12:3 nga batudde banirize enjuba ng'egolokoka mujjukira olimba nabagambako olulimu New Hymn Book olugamba when I fall on my knees with my face towards the rising sun, oh Lord, have mercy on me. Lulimu SDA Hymn Book, New Hymn Book. Bwengo kuma vivi gange no wenyi bwenga bolokedde enjuba ng'evaayo ayi Mukama nkwatibwa ekisa Mukama kyoyo tamus the sun God. The rising sun tulaba abaniriza enjuba ng'evaayo asinzo abasamira enjuba tuliva jingezi mu India basamira abajapani bakola emikolo egyo buli pagan area ekola obusamizo obwo ng'eyaniriza enjuba even SDA churches bawana bagambye bagenda kwaniriza enjuba ng'evaayo nga basebedanga Easter bagamba azukidde okuva ku enjuba agolokose mujjukire Katonda teyali musiru Yesu Kristo yazukira ng'enjuba evaayo mu Bible kirimu nti it was sunrise no agamba gali matulutulu ale in the morning kumache nnyo nga tebuna kulaba Yesu nazukira yamanya obusamiza buno nti bujja kubaawo n'atakkiriza mwana kuzukira ng'enjuba evaayo kutandika kusamira busamiza obwo nabu blockinga ne kati abantu bazzemo okukireeta enjuba eveeyo bagisamire ng'egolokoka that is terms of the sun God they are worshiping idols kyobalaba ebibiina byonna ebikozesa pagan symbols biri ekintu kimu si bakatuliki si busiramu twa half moon and star adenga na balaga ebintu ebyo abasiramu abakatuliki bakozesa half moon and the sun even the stars SDA bakozesa those three wavelengths 666 terms of the sun God byonna bikozesa symbols zenjawulo nenga bitegeeza ekintu kimu paganism totally. Baganda bange nja kukomekereza n'ebigambo ebyo ebyokuyiga bingi sina budde bwa kumalayo ebintu bino byonna naye Mukama Bible eganda alina okutwawulya omwe ekyagambe ekkanisa yakwata ku masimu abalina ebibuuzo babuuze mu certificate nezisigaddeyo abagenda kubanga basaba sabiti wenebeddeko muwagire programu eno egende mu maaso atera mubuuze ebibuuzo abagala okubatizibwa mu nkubire simu tulina enteekateeka y'okubatiza wakati mu mwezi guno gwe tulimu abagala okubatizibwa mujja kunkubira ku simu ezo tukole enteekateeka ennungi okubatiza naye abagenda n'obanga baddemu SDA nga bakubatiza Bayibuli olina okubatizibwa nga oyingira mazima ga Katonda naffe tuwaddemu tubatizibwa we are part of that organization which has left the platform of truth twabatizibwa ne kati
mukama twaddemu tubatizibwa olw'ensonga bali mu bukafiri bali in apostasy. Kalugende ku masimu abali ku simu mukube mubuze ebibuuzo. Esimu eno mujja gikubako nga tumaliriza program WhatsApp kwe mujja kugendako YouTube channel kuliko video zosobodde kulaba ebbanga lyonna tuze tuyiga ku YouTube channel eyo eri ku Lutimbe SWOP. Musobola okugenda ne musubscribinga ne mulike ne musharinga videos ezo mutuusa amazima ku bantu abalala bonna. Ali ku simu. Alo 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 ali ku simu. Alo ana ali ku simu ng'ayogera amasimu tetunabafuna bulungi naye aliko asobola okuba ne twogera. Alo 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 sebo muganda wange musumba jebale kale muganda wange webale kusinza sebo webale okuweereza. Amina mukama yeebazibwe sebo yebale kuwuliriza akati sebo lunaku ki olutuufu okusaba era tuba tusabira wa olunaku olutuufu olw'okusaba lw'omusanvu ekkanisa olw'omukaaga naye lw'omusanvu wangi sebo kati mwawukana mutya ku bano simanyi bano abayita abasevensidde mwawukana mutya? Okay ngenda kwanukula mukadde wange webale nnyo sebo poza abagala okujoininga okusiza wamu naffe si buli wamu nti kale bifo byonna waliwo ebifo ebyenjawulo tulina ebifo by'okusinzizaamu abaluganda abasalawo okuyimirira to stand alone for the sake of truth. Then tujja kubanga tuwogera ayagala okukuŋŋaanira okuba essimu naye tulaba oba oli kumpi n'abooluganda ne mukuŋŋaana nabo ate era abamu abali emukono mukubira essimu kubanga emukono waliwo ekifo tukuŋŋaanira saidi eno ku lw'entebe Seguku waliwo ekifo tukuŋŋaanira n'ebifo ebirala bigisiriza bimalayo olwakadde naye nga musobola okukuba essimu ne tusinkana ne twongera okuyiga abagala okubatizibwa naye era situli mukuba essimu mu nsonga endala twawukana tutya n'abali aba SDA twawukana olw'amazima ge tubuulira era tuli wansi wa general conference yenjawulo etulimu n'ebirala amazima ge baaleka ge tukutte n'ebibaleeta eby'obukafiri betugobye tutakiriziganya. Alo hello alo sebo webale kuweereza. Amina sebo mukama yeebazibwe sebo. Amina nnyo sebo. Oyo sebo nze nsiima busiima empeereza era tuyigiriza byonna byonna byotuyigiriza sebo mugoba shakuuga. Amina sebo mukama akuwa omukisa sebo. Amina sebo. Weewaawo sebo. Alo alo sebo nange webale kuweereza taata. Mukama waffe yeebazibwe sebo webale kuwuliriza nakulaba. Kakati mukwano amannya nze Lukyamizi Patrick nsinzidde Mbizinge Kalanga. Bami nsanze okuwuliriza sebo. Naye pulogulaamu eno ngigoberera nnyo naye egenda kunsuula eddalu. Ate bitya mukama wange. Kati omutuufu yaani omukyamu yaani lunaku kiro tulina okusinzizaamu omutonzi lunaku kiro tutalina musinza. Okay mukama yeebazibwe sebo kankwanukule olunaku olw'okusinza olutuufu olunaku olw'omusanvu olwa sabbiiti. Ennaku zino endala mukama tagaana kusinzibwa naye olunaku lwa sabbiiti n'enjawulo luliko tuleka ebyaffe byonna ne tuwaayo okusinza eri mukama tukonsentratinga ebirowoozo byaffe kusinza kwokka emirimu gyaffe tugireka egy'ennaku omukaaga. Mukama yatuwa ennaku omukaaga tukole olw'omusanvu tuwummule then tebijja basuula ddala baganda bange. Sabbiiti olunaku olw'omusanvu lubayita Saturday. Sunday si esabbiiti yadde ennaku endala. Ennaku endala osobola okuwaayo time yo n'ogenda mukuŋŋaanamu n'abaluganda ne muyiga oba ne mubaako bye muyiga ekigambo kya Katonda. Naye ennaku endala zonna si za sabbiiti ya Katonda. Sunday baluteekawo buteesi kuva mu 3:21 olwatiyisibwa ng'etteeka okubanga lusinzibwa naye nga waliwo bapaganizi kuva mabega. Naye olunaku olwa Sunday si sabbiiti. Olunaku olw'omusanvu lwe bayita olwa Saturday sabbiiti ya Mukama. Naye tulaba ne bano abaganda nti basevensidde balusaamu ekitiibwa balulinnyirira kuyita mu fundraising sabbiiti ekuumibwa kufumba ku sabbiiti n'ebirala bingi nnyo bisinza kumera mu kiseera kino bimenya okuŋŋaanya ebirabo ku sabbiiti byonna bimenya sabbiiti n'ebirala bingi nnyo bisinza kumala mu kiseera kino kubanga bwino waali approving ebigambo ebyo. So tujja kwongera tuyiga empolampola tuba n'obudde butono nnyo ku Lutimbe naye nga mujja kwongera mubuuza ebibuuzo so kubanga twanukula byonna. Ali ku simu.
Alo? Hello? Nyabo? Yes, yes, yes. Amina nyabo, mukama waffe yeebazibwe nyabo. Kati nga ebibuuzo nga bibiri. Nyabo? Ekisooka. Nyabo? Nti nno ku Sabiti tetukola kintu kyonna. Sabiti tetukola naye Yesu waliwo gwe yawonya ku kitanda ng'amazeeko emyaka. Ku luzzi nga muzira ali ku kitanda. Ne bamugamba nti lwaki owonya omuntu ku Sabiti? N'agamba mmwe abamanyi Sabiti. Togamba mutoolekawo omuntu okufa. Oba okubeera n'obuvune bw'alina. Ate nga Sabiti tetulina kola kintu kyonna. Kyawo Sabiti obutengavu bwayo bwe njagala ekirasi. Ekirala kiri nti okubeera nga kubanga Bayibuli kubanga kitula okugambye muno omukazi yenna tabuulira njiri. Ate ku gundi eri wagamba ku lunaku li wagamba nti buli muntu yenna alina ekirabo Katonda kye yamuwa. Kati bw'osanga alina obuyinike n'omusomera Bayibuli ne mugatta emikono ne musaba n'omutwala mu kyaki ne musaba awo oba obuulidde enjiri mu bukyamu oba. Kakati kankwanukule mwannyinaze. Kakati newoova kutofaayo. Ekibuuzo kikasooke n'ekyosembyeyo ekibuuzo. Abakazi sinagamba tebawulira njiri. Naye abakazi tebabeera ba pastors, tebabeera balida b'amakanisa. Ekyo kikyamu. Omukazi taba na office mu kanisa. That is God's order. So lwakuba amakanisa n'olw'omwenkanonkano kati gavumenti gwe zipromotinga n'ebibiina ebitatya Mukama bipromotinga abakazi okubanga kati benkana n'abasajja kyovula ojjasanga omukazi wa poliisi nga kuti omusajja jjeeke. That is ekyo kintu kiri, it is a shame. Kyansonyi nnyo. Era Mukama kunteekateekayo ekintu kibi nnyo ekyo. Okusanga omukazi nga kuti omusajja jjeeke kuvoola kwennyini kutyobola kulinnyirira. Baganda bange, bakadde bange, emikwano gyange abali ku programu eno programu eno nga muli bakyala muwe abasajja ekitiibwa. That is God's order. Abakyala Mukama tebatonda kubanga mulinnyirirwa abasajja nedda. Naye abateekawo okubanga muli bayambi b'abasajja. Omusajja talina kujeeza mukazi, ate mukazi talina kugulumira ku musajja eyo nteekateeka ya Katonda. So kyenvudde mbagala bigambo ebyo. Ekigambo ekisoose okubuuza Yesu yawonya ku Sabbiiti, yes. Era ge mazima gwe mulimu gwa Katonda. Naye kamboleka ekigambo kineeno. Sabbiiti omulimu gwayo abantu bagibatiza kyokola Yesu Kristo yajja n'abuuza ekibuuzo n'ajja n'agamba abayigirizwa be nti you will reject the commandments of God that you may keep your own traditions. Mulekera ddala bulungi etteeka lya Katonda ne mukwata obulombolombo bw'abantu. Yesu teyanenya kuba Yudaaya kuuma Sabbiiti, sinawe nyiza kisangako ng'abanenya never. Naye abanenya kwongerako obufumo zaabwe ku Sabbiiti ng'egyerina kuumibwamu. Toyamba muntu yadde agenda kufa, yadde abona abantu alina kumuyamba. Eyo Mukama bye yagaana byajja okujjawo ebyali bifudde. Sabbiiti n'efuuka omugugu n'ekikoligo. Okuwonya okuyamba omuntu ng'adde mulwadde, it's part of Sabbath. Okuyamba obulamu senga Sabbiiti obulamu bwali bulina okubanga bujeera. Tetwali tubulizinga in and out. Twandibadde enjuba bwe Sabbiiti bwe tuka ng'ezikira. Twandibadde enjuba omwezi tegwaka. Naye nekyena sigala ng'etambula. Naye obulamu bulina okusigala nga butambula bulungi. Naye emirimu egyaffe gy'ennaku omukaaga gye tuleka genda kupakasa, emirimu gyonna gye tukola mu nnaku omukaaga gye tuba okukola our daily living, Mukama gy'atugamba okuleka. Baganda bange, Mukama gy'atugamba okuleka bakadde bange bali ku programu eno. Obudde buweddeyo, ate njagadde tufundike n'okusaba programu eno. Naye kyenjagala bagamba abala programu eno mugisobola okukuba essimu ezo eziri ku lutimbe nga nvudde mu studio tongera twogera. Naye mbakatiza ekigambo kino. Sabbiiti abaagala okwongera okuyiga ku Sabbiiti tujja kufuna ndowooza ky'okuyiga kiramba ku nsonga ya Sabbiiti. Kubanga abantu abasinga bagibayigiriza bubi. N'abantu abamu bagisize enziro ng'olina kubeera nga kasitatu. Engoye Abafalisaayo bazisonsekanga mu bwesonsesi. Ne bayingira ne beesonseka nga bazisuza zeeteze bulungi nga talina ddukwatako. Tebalinyanga buwuka. Obutuukirivu obw'okungulu bakolanga Yesu Kristo yava bagamba nti munyirira kungulu nga munda mulinga amalalo mulinga entaana mujjudde amagumba g'abafu. Amakulu nti kungulu mweraga nti muli bantu balungi ne kungulu muli babi. Ne Sabbiiti obulungi busigala nga bukolebwa. Obw'obulamu bwaffe daily living okubanga
services z'obulamu zigenda mu maaso ng'okulya okunywa okwambala birina okutambula ko tejja tambula bwerere kwa sabbiiti yatuuse naye ate kyotalina kukola gye emirimu gyaffe gyenda mu mukaaga gye tukola okubeerawo daily living gyetalina kukola obudde buweddeyo sigenda kwongera kukwata simu tujja kuba tuwuliziganya ku Tuesday tujja kusisinkana ku Tuesday twongere tuyige ebigambo ebirala nenja kusaba nfukamira empeeyo okusaba nga nfundikira ekyokuyiga kino ate tujja tandikirawo omundi ogunaddako Mukama nga bwaliwesa katusabe. Katonda affe mulungi tukwebaza kubanga tuli balamu atuleseewo lwa kisa kyonna kusaasirako bingi ebibuuzo ebiri mitima gy'abantu bo era mu bwongo bwabwe batambulyamu naye nsaba nga nkwegayira obayigirize obalungamye okutegeera buli kimu kyetaagisa tuli mu kiseera ekisembayo ekizibu ng'omulaba asitudde obulimba bwe n'enkweze zonna etusaba ogolokoke okugola omukono gw'okulaba nga abantu babikulira musana bakunoonya basobole okulaba n'okutegeera amazima go sabira TV eno girabye omukisa ne management yonna olw'obukisa gwe batuwa okubanga tukubisawo obubaka buno ne bonna bakola kyonna ekisiba okulaba nga omulimu guno gugenda maaso balabe omukisa oguva gy'oli tusenga tukwegayirira wa Yesu Kristo omulokozi waffe amiina. Baganda bange ne bakadde bange nkomyekereza no programu eno katuddemu ku Tuesday Mukama bakume ne sabbiiti munkubira ku simu etungene twogera mubeere bulungi.